Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'e Nabalanga, Bukoba, Kyaggwe, Akala Amatendo, nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko bino nabyo obimanye, omanye obulungi bw'ensi yaffe Buganda, amakula ge tulina, ekkula lye tulina. Buganda y'ensi eyasiimwa Katonda n'agigonnomolako ebirungi bingi, omuli okuba nti yali yasengekebwa mu masekkati g'ensi eyatondebwawo oluvannyuma lw'okugatta ebitundu by'obwakabaka obwali bumaze okufugibwa abafuzi b'amatwale okuva mu mwaka gwa 1894. Buganda okuva edda n'edda lyonna ly'eggwanga eririna ennono n'obulombolombo ebyenjawulo ennyo obutafaananako namawanga malala, si wano wokka mu Uganda naye n'awalala mu Africa ne mu nsi yonna okutwaliza awamu. Enteekateeka y'ebyobuwangwa bwa Buganda nga bayita mu bika byabwe ebisukka mu 50 muzingiramu ennambika y'okuwasa n'okufumbiriganwa. Omuganda tawasa oba tafumbirwa muntu wa kika kye oba ekika kya nnyina, era bw'atyo Omuganda tawasa oba tafumbirwa muntu azaalibwa omukyala ow'ekika kye. Okuwasa n'okufumbiriganwa nga bayita mu kuweekenneenya n'okutuukiriza emitendera gino bye byawula ebika buli kimu ku kinnaakyo. Ate era n'ekirala nga kikulu nnyo kwe kutangira okutambuza endwadde ez'omu musaayi, okugeza ng'obulwadde bwa nnalubiri oba muyite sickle cell. Akalombolombo n'amakulu g'okwabya olumbe. Abaganda okuva edda n'edda lyonna baalina enkola nga bayita mu nnyumba, oluggya, olunyiriri, omutuba, essiga awamu n'akasolya mwe baayitanga okuwandiika buli mwana eyazaalibwanga mu kika. Kino nno munnange kyawanga Kabaka ku ntikko okumanya obungi bw'abantu be n'asobola okubateekerateekeranga obulungi. Mu ngeri y'emu, omuntu yenna bwe yafanga, naddala omusajja, era ng'emitendera gye gimu egiyitibwamu okutegeeza Ssaabasajja Kabaka nti omusajja we gundi oba omuzaana we gundi mu ssaza lye lino ery'egindi oba liri yafa, era nga basaba asiime ayabizibwe olumbe. Kino kye kiyitibwa okutambuza olumbe. Omugenzi bw'aba musajja, okutambuza olumbe lwe abakikola balina okulutambuza nga bayita mu mitendera egyo waggulu n'olukalala lw'ekiwandiiko ekirambika abaana n'ebyobugagga by'omugenzi by'aba alese. Omuntu bw'aba tannafa, waddembe okugabanya ebyobugagga bwe, era n'ekiwandiiko kigenda okutuuka ku ntikko ng'ab'ekika bonna bamanyi engeri ebyobugagga by'omugenzi gye yabigabamu mu kiraamo kye ekyo ky'aba yawandiika. Ne wabaawo okwabya olumbe. Munnange nno olumbe mu mpisa y'Abaganda lwabizibwa, era ng'omukolo guno gutandika n'okusulwamu kw'Olwokutaano, obwo olunaku oluyitibwa Nagawonye, ate enkeera ku Lwomukaaga, olunaku lwa Wamunyi, olumbe ne lwabizibwa. Naye abantu baddembe okutandika okukuŋŋaana okuva emabega okusinziira nga bwe baba baagadde. Era ekiro ky'Olwokutaano ab'ekika batuula mu lukiiko okuteesa ku by'okusika ku by'obusika by'omugenzi, naddala bw'aba nga teyaleka kiraamo. Era olukiiko luno lukozesebwa okugonjoola ensonga zonna omuli obutakkaanya mu nnyumba eyo, era bwe kiba kisobose n'ab'ennyumba endala mu kika oba abalina ensonga ez'okugonjoolwa nazo zisobola okuteesebwako ku lunaku olwo ekiro ekikeesa olunaku olw'omukaaga. Bino bwe biggwa, abantu baddembe okwebaka ne beetegekera okufulumya olumbe mu matulutulu. Wano abamu bayinza okukuba emigaabe n'okunywa ku mwenge singa baba baagadde. Ng'okufulumya olumbe okutandika mu matulutulu kuwedde, ku makya mu kalasamayanzi omusumisi omukulu oba eyalondeddwa akuba omubala gw'ekika ng'amaze okutegeka omusika ne lubuga ng'ayimiridde ku kifugi ky'ennyumba. Omusumisi omukulu ayambaza omusika ekifundikwa nga bw'amulaamiriza, era ng'alaamiriza omuntu oyo asikidde. we omugenzi aba yaakafa era n'amutegeeza nti asikidde gundi ne gundi omugenzi baaba yasikira. Amukwasa effumu ng'akabonero akalaga nti gwaddidde mu bigere abadde musajja nkwatangabo era naye alina okuba bw'atyo omulwanyi nnamige alwanirire ensi ye era aleme kutiiririra Ssaabasajja Kabaka. Omusika ne lubuga we nga bamaze okusumikirwa, Abaganda bambala ekkanzu n'ekkooti abasajja ate abakyala bo ne bambala busuuti ne banekaanekana nga baabya olumbe. Lubuga omukyala atera okuba mwannyina w'omusika azaalibwa kitaawe omulala. Abeerawo ng'akabonero akalaga nti omusajja alina okuba n'omukazi era ono asumikibwa n'akwasibwa akambe n'endeku erimu omwenge n'oluseke era wano akubirizibwa okulaba nti alima emmere mu maka omwo era nti mu nnyumba temuli kkubo. Kale n'olwekyo buli muntu akyadde awaka alina okubudaabudibwa n'okuweebwa ebyokulya akko n'ebyokunywa. Kino nga kiwedde, abantu abalala bonna baddembe okusumikira omusika n'ebigambo by'okubuulirira era n'okubangira omusika ensawo kw'aba atandikira okutwala obuvunaanyizibwa obuba bumukwasiddwa mu kiseera ekyo. Wano ng'omukolo guno omukulu guwedde, okugabula kutandika abantu ne balya era n'okunywa ne banywa. Oluvannyuma ab'ekika abatonotono n'abaana bonna abazaalibwa omugenzi bayingira mu nnyumba y'omugenzi ne bafulumizibwa jjajjaabwe nga bali mu lunyiriri nga bwe bakaaba nga beebikkiridde olugoye ku mitwe gyabwe. Wano boolekera olusuku ne bamwebwa jjajjaabwe enviiri. Okumwebwa enviiri ke kabonero akabaawula ku bantu abalala nti be bamulekwa abaabiziddwako olumbe lwa kitaabwe oba nnyaabwe. Okukaaba kabonero akakomekkereza okukaabira omugenzi anti omusika aba amaze okusumikirwa era n'okulagibwa buli muntu nga omusika w'omugenzi amuddidde mu bigere. Bw'aba omusajja, omusika atera kuba omwana we omulenzi bw'aba tamulina. Omugenzi bw'aba yalaama aba wa ddembe okusikirwa ng'alonda omuntu yenna gw'aba ayagadde mu lubu lw'abantu bano, omu ku baganda be, omu ku bazzukulu be omulenzi, omwana azaalibwa omwana wa muganda we oba omu ku balenzi ab'abaganda be. Ate omugenzi omukyala asikirwa omwana wa mwannyina omuwala oba muzzukulu we nga ava mu kika kye. Mu kwabya olumbe buli muntu oba omusajja oba omukazi asumikirwa ne lubuga ono alina kuba mukazi. Abako mu kwabya olumbe abako be bantu abawasa mu luggya olwo oba mu kika ekyo. Bano bavunaanyizibwa okujja mu lumbe era balina okuleeta omwenge ogugabulwa mu lumbe nga okulya emmere kuwedde. Wano buli muwala ava mu luggya olwo akulembera bba ng'amujja mu kifo mwe yasuziddwa. Eno etera kuba nsiisira eba yategekeddwa omuwala avunaanyizibwa n'amuleeta n'amwanjula eri ab'ekika ababa batudde nti munnange oyo ye bba abaleetedde ekita ky'omwenge banywe nga bamaliriza olumbe lwa kitaawe oba olwa nnyina oba mwannyina. Abaganda ng'Abazungu n'Abawalabu tebannajja kuno baalina okukkiriza nti Katonda gy'ali era nti yabasindikira Walumbe okubayigganya n'okubatta. N'olw'ensonga eyo omuntu bw'afa balina okwabya olumbe n'ekigendererwa okugoba olumbe mu nju nga bakola omukolo gw'okufulumya olumbe luleme okudda amangu okuyigganya n'okutta omulala. Wano nno Abaganda we baateerawo akalombolombo ak'okufulumya olumbe ke bakola mu matulutulu nga wano abantu bonna abazze okwabya olumbe bazuukusibwa ne wataba n'omu asigala nga yeebase ne batandika okuyimba ennyimba ezifulumya olumbe. Kano nno munnange kabonero ak'enkukunala akalaga nti Abaganda baali bamanyi Katonda nga Abawalabu n'Abazungu tebannajja kuno. Mu kusinza Katonda okufaanaganako n'enzikiriza y'Omuzungu, ennyimba ez'enjawulo mwe ziyimbirwa. N'Abaganda bayimba ennyimba ez'enjawulo okufulumya olumbe. Amakulu g'okumanyagana mu kwabya olumbe. Amakulu ag'okumanyagana mu lumbe. Nga bwe twakunyonyoddeko waggulu wali, Abaganda bawandiisa omwana. aba azaaliddwa mu kika era omuntu oyo aba afudde ab'ekika bonna balina okumanyisibwa era ensonga eyo etuusibwa ku ntikko ewa Ssaabasajja Kabaka. Okwabya olumbe kulimu amakulu amakusike ag'okumanyagana ab'ebika, ab'emikwano n'abako ko n'abataka bakuŋŋaana ne wabaawo okumanyagana. Kino kikwata nnyo ku b'ekika okumanyagana n'okwewala okuwasaŋŋana n'okufumbiriganwa okutakkirizibwa mu mpisa z'Abaganda. Nga bwe kyalambikiddwa waggulu wali, abantu ab'omuzizo omuntu b'atasaanira kuwasa oba okufumbirwa bonna bajja mu kwabya olumbe. Kino ne kireetera abantu bonna okumanyagana naddala abajjwa. Abajjwa be baana abazaalibwa abaana ab'obuwala mu basajja ab'ebika ebirala. Abajjwa be baana nga bwe nkugambye abazaalibwa abawala nga babazaala mu basajja ab'ebika ebirala. Kale nno abajjwa tebaba ba kika kya bannyaabwe naye balina omukolo gwe bakola mu kika kya bannyaabwe naddala nga nnyaabwe ayabya olumbe lwa mwannyina. Bano bakola omukolo ogw'okukokoola nga bamala ebibamba mu luggya olwo. Ng'omusika w'omugenzi amaze okussibwako n'okuweebwa ekifundikwa nga n'okugabulwa kuwedde, bano olw'okuba si ba kika, Abaganda bakikkiriza nti bo balina okugangibwa okuva eri Katonda okusobola okugoba ebisiraani byonna ebyokoola n'emikisa emibi mu luggya lwa kojjaabwe. Bano omusika ne bakkojjaabe abalala babawa ensimbi era ne babalagira okukokoola nga muno mwe mugendera n'omulimu gw'okuzimbulula ensiisira zonna abazze okwabya olumbe mwe baba basuze eggulo limu. Okwera era n'okulongoosa oluggya buli kintu kyonna ekisangibwa abajjwa bano awantu wonna abajjwa baddembe okukitwala era ggwe nnyini kyo bw'olaba oyagala okukinunula oba olina okubawaayo ku nsimbi kuba bo bwe baba batandika omukolo guno gulangirirwa era buli muntu n'ategeezebwa nti okwabya olumbe kugenda okukomekkerezebwa n'omukolo ogw'abajjwa. Kano nno ke kabonero akalaga nti olumbe luwedde okwabya. Abajjwa bankizo nnyo mu kwabya olumbe era baweebwa omutwe gw'ente oba ekisolo kyonna ekiba kittiddwa okugabula mu lumbe olwo. Abange, ebyo nno bye bimu ku bikwata ku Buganda. Omanyi munnange tulina okutambula n'okumanya. Kansubire nti munnange ofunyeemu ekyokuyiga. Kale munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo notuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Nnamulondo.